Okimanyi nti mbadde mbawulira? Eh? Okimanyi nti kyomugamba kituufu? Maama oli osinawe nojja n'okimugamba. Ani agamba ani ekituufu? Nze. Ono muto wo kyakugamba kiwulirize okikwate, kuba kyonna kyonna buli kimu kyakugamba kituufu. Maama nze namugamba dda. Ono omwana yeesiriwaza, kankubuulire, yeesiriwaza. Ono omwana oba tuli mujjayo ddi nze simanyi. Musirusiru, okimanyi bbawe yalabirira taata we Famire yonna yonna. N'alabirira oli kiri kisenga Robin ekyalemera Ffe tatulabirira. Ate gwe otuwa mmeka? Maama Nabankema akuwa mmeka ng'otubyeko Tulina kyomukolera? kaki? Sooka omubuuze ewaabwe gye bamuzaala ayinayo kaki. Kati bwakugoba olinayo pulaani endala? Ate ayina. Wangubanga nvawo nga ŋŋenda. Eh, laba ekisiru kino ne bamulaba ng'akugoba ng'ovaawo ng'okola ki? Nze nakugamba Nabankema, Ŋŋenda. Nabankema ninga sinze akuzaala, amagezi gakigwa kkono kino. Nabankema alina okugoba n'ovaawo nga at least olina bwa apartment ng'olinayo eyo bu rentals zi Airbnb z'opangisa Yamanyi nti abantu. bwe yazaala kali akaana akamu, oyo omusajja tasobola era kuddamu kuyenjeera Maama n'azaala nonkuba kati baana otandise balala. byakunkuba. Lwansonga oli mu kwesiriwaza. Njagala oddemu amagezi, addemu amagezi mu mutwe guno. Tosiba wiivu za gundi nga tolina ky'olina mu mutwe. Maama yeesiriwaza bwesiriwaza sebo aleeri kubalamu be bo babawe babawe, nze nga nangira n'emmere gye nziza okulya wane. Kakati n'olwo- Emmere obumere toginangidde. Nasali, kati olowooza ne Kenya akimye eki? Sente kuba bye mbaddeko mbawulidde nga bayomba, ngenza okujja wano eno nga Kenya akimye ku fiizi wa mwana we. Ono n'agamba mbu kituufu bawe akwate sente aziwe Kenya. Tobyogedde. Wulira buli kati aha. Kakati. Mulamu we Robina, mutabani we yatwala mmeka? Omwana wa mama wa Senga Robina yajja n'akima tuition mbu n'omuto sigwongamye mbu yamugulira amata ne pampa mbu n'obugoye, kitegeeza n'ezeddwaliro ye yazisasula nga Kati azadde. mulinga abagamba ntandike kubba musajja. Kati mulinga abagamba ntandike kubba musajja. Eh, woba omubba mubbe. Mubbe si wuwo, bw'abeera n'akakadde n'otolako abiri, oba otoddeko butozi. Mba nzibye. Oba bbye. Eh, oba otodde ku Omusajja ssente owuwo z'ebbaawo. bamubba, baawo bamubba. Kati wazikebera nga teziwera. Ng'azikebera. Nekyana. Olaba maama nze kyembadde mugamba, mugambye ndaba bbaawo ennaku zino amuwulirizaamu, amugamba okuva na leero yagenda otandika ocontrolling accounts. Gwe wabadde onga nti namutwala ne tuloga naye, mutunuulire. Nze nabadde manyi kirimu amagezi. Omulabye? Gwe ebyo byodadiwaza byomamiwaza byemwekisingakisinga ne mweweeweeta ne mwekwatirira mu maaso g'abantu. Tugenda Kyusa ofunemu kuviira amagezi. mwawo. Aganoonya Nasali, ssente. era singa gwe wali wakwata Sekatawa. Maama bamumpe. Ngani amukuba? Bamukwate bamumpe, gwe nkulaga ekibayita okuzimba apartment mu mwaka ogwo. Tolina kyomukozesa. Mu mwaka gwo Tokimanyi ky'olina naye oli wanene omukozesa. wasiriwaza ovevenga Singa sina buvevenzi. kyemukoza singa ye muli wano. Na lwaki muva gye Totugoba. muva ne mujja wano? Totugobaganya, tuliwo totugobaganya. Sina gwe Fe wetujja naagobye. ffe otuwammeka nga tusiibula. N'omuwulira Nga zawaye ng'abezenga. baganda be singa naffe wetukyala omugamba kwatayo bukadde bibiri gwe maama wange. Naye Nasali, singa tetwali Kwata wano, erowooza ey'obutaano. singa amaka Wano- teyagavaamu dda. Singa yagavaamu nadda ono entalo zemulwanidde. Nasi. Omanye entalo ze tumulwanidde? Maama wano walwala ani amujjanjaba? Twala twaliza muli naawe ate tojja kukuba bulwadde buli ssaawa. Tabawa bikalu, tunabeera mu ddwaliro. Kisaawe ng'alwala wano tazimuwa. Kale. Mama, Totubuuza, tuli bulungi. Yavaawa. mama mbadde nkugamba. Tuli bulungi. Yavaawa ye abaffe. Kikyati. Mandika Tontabula. Sirina kyenkwagaza. Okudda mbu ate ntandike kubba musajja ate kati ne munne. Ye gwe azungazunga tosobola kutuulako wamu. Yalagawa? Kugambye azunga ali eno atuyitamu atuyitamu. Tosobola Ng'ozunga kuyita eno. olagawa? Mama mbadde ngenda kukima simu yange wabweru. Lwaki tosobola kuyita manju n'ogenda n'ogikima? Ate Anti manju. ngenda mpise wano nga nnyingira, kati ngenda gikima wabweru. Wayita wanene ng'oyingira nekitegeeza ki? Tosobola Genda kuyita eriko oleete ofuluma. essimu yo tuviire. Supervisor wa wano. Wabula tonjasamira. Maama, ono omukazi namukola ki? Mukazi nkaza lujja lwewammwe. Wuuyo mubuuzi. Naye era ne wano nawo. Omuyisa ani? Otulumbye ne wano. Wano Omuyisa ani? wammwe. Anti jjajja ono supervisor wa Yasamira wano muli jjajja naye jjajjaawo. afuga speed. Jjajjaawo olujanja olukujjudde. Bulijjo Nasali gwe supervisor? Nedda, olaba ono omukazi wa wano. Maama ono Wabula Nasali tonjasamira. mubuuzi. Nakunyiizaawo. Tonjasamira, olabika olina gwe nekyonjagaza gwe. Kati nga nkwagaza ki? Nze sirina kyenkwagaza. Sisobola kubaako ne kyenkwagaza. Tuli kuki wano? Njoola onkube. Aa, njoola jangu onjoola onkube. Anti ompalanira ki? Maama, Kemigisha, genda gyolaga. Mpalana nga mpalana gwe. Ono muveeko. Nedda. Nedda, sagala bintu byakummanyira nga nonya bakola nanga mpala no. Genda gy'olaga. Supervisor, supervisor kikyogezaako tegeeza. Si gwe wagamba oli Okugamba okubaako kyokola. supervisinga gali amaka tojja supervising. Gwe. Kemigisha Genda n'essimu yo. tambula. Muba omanyira nze nzijaamu ndi mulalamu nnyo. Ndi Kemigisha mulalamu nnyo. Gwe wobanga omanyira. Kemigisha genda onone essimu yo. Wobanga Ogamba muwala omanyira. waffe. Oba omanyira nzijaamu. Ne Kwebyo Nassali. byogenda Nassali naawe, osombeekereza. Nassali. Bagambe woba osomba. Ah, ah, fuluma. Oba osomba bawuli. Kazi ebikulaba bye. Gwe sagala kunjasamira. Kiki kyetuli? Ekintu kibadde kitono nnyo Kemigisha akubuuzizza yakola ki? Kikulemye okuddamu. Nsituke. Kiki? Waba talina kye yankola. Twogere bannange. Ah, ah. Yakola ki? Gwe otunula bwoti ne weetegereza tegereza. Njagala otune weetegereze. Talina kye yankola. Gwe naawe yimuka. Ah, yimuka gwe ojja obasomba. Yimuka. Ndeka. Njagala- Nedda njagala ayimuke. Situka tulabe oba omwana talina kye yakkola. Yatukosaako za ddafa wano eno. Maama ani Nassali Kiki? bw'oba onenyanenya maama katuzaala. Ate munenye munenye. Maama oyo gw'olaba alina ettima. Ate nze nkoze eki? Maama Ate yankotoggera. biyingiriddemu wa Nassali. Maama gw'olaba oyo namugamba maama yankotoggera. Maama Ntya. teyansibambira. Tewansibambira Naye maama. gukusinga. Nano bano abaana bwe batandise okunsiriwalira Ma. gunsinga muki? We baali basiba abaana abalala embira. Aha. Ffe lwaki tewazitusiba? At least oluwuzi. Kyokka saabasiba mbira saabasiba biwuzi. Ate twandibadde tuti. Nze wayanguwa. Nze nabagamba mugende muvuge eggogolo. Maama Gwe wabeera ku ggaali tewagivaako. Ono mukwekwekwe yakwatanga kisooka nze temunneesibaako. Muwulire. Abakazi basiba abaana baabwe embira ne bazibajjamu nga bawezezza Kati emyaka. mujje mujje nziremu nzibasibe. Oyinza okugamba maama si yatuzaala gwerengera ye. Mugende mugule obubina temunwesibaako. Omwana muleke oba yakula bulungi. Teri sinze agenda muleka nabatumayo. ono ajja abakombooza amukwata amugobe. Ewammwe gye nabazaala be babaleetera obuzibu abo be bamuserebende. Wulira maama alimba. bw'agamba. Ewammwe ewammwe Alimba. nze gye bannange nze ewaffe gye batuzaala Ewaffe gye batuzaala bonna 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 bali bulungi bonna ndowooza mundaba. Maama olimba. Naye mugende mutunuulire ku basenga bammwe basenga bammwe wali lusenga lwo luli lunakayiza. Alimba Mwenna loosi wekwasa, temunneesibaako nze mujje kalenzi basibe. wekwasa. Ah, ah, walwawo emyaka gyayita kwamma nabankema okimanyi oba kusiba embira ne bazinyweza wanene wewati Oyawula. Tubuze oyo omwana nti oba mbira ze zamukuza bwe zityo. Mbira. tasobola kwogera mazima naye nga Muli mbira. basiru ewammwe temulina mabina mukkirize mwenna mulimbaawo. Ka? Gwe nno oyinza okuba ng'olina akatonotono naye ono Lwaki watuzaalayo? Kyembadde mwe ngenda mumanyi. mubuuza. Ye tasobola kunenya kika nga balina obubina Kitammwe yansiriwaza yansiba akagoye mu maaso. Maama alina empisa embi wamma olaba maama osobola okulondawo nogaka ngende mu kika nga waliyo obubina nzaale eyo Kati taata waffe yamwegombako ki? nange kyeneebuuza kati ye era alowooza mbumira kuzigenda kuva eri mu ggulu zijje zigwewo ate no naawe okombooza kombooza nnyo Ate kiki? gwe ng'ononja akakozi ng'oloonya oyo mwana gwe Abadde ki? Olw'okuba alina akabina ko taakole. taakole gwe olaba engeri gy'akalinyanyamu mbu akanyenyesa Just fujjo lugoye nagula lutono fitting. Nze nakagula kakateete. Naye nongula nga mbugula bunene. Naye ye wakambala tajjulamu Wantama, weesiriwaza nabankema wantamako kwesiriwaza oyo omu nawe nebigoye bya maama byenyambadde njagala omunoonyeze akagoye bwe gati nga gayambala era bwe obusiru bwe nkugamba munoonyeze binene mubuutikire Ganaamutuuka. gajja mutuuka nze nina omutunzi gwe mmanyi eyo wansi ajja zitunga gajja mutuuka Kati obuzibu buli buteeteeyi bwe bw'ayambala. buteeteeyi bwe Kati wanaayambala ebinene ebbina terinyenye. terijja kunyeenya Lijja kuwulira Ebbina lye lijja ne waba kunyeenya. mu ggomesa era liba lirabika nti alina ebbina. Nze ndaba byonna tukola bya bwereere. Kati gwe mbadde mmanyi ŋŋamba muntu gwe ŋŋenda kuyiyiza amagezi adde engulu naye naawe olabika toyina nze nti abukadde babugaba nze ngambira ku bba wanjiyizeeyo bubiri Obuki? obukadde Gwe nange ndaba bwaki? engeri gye nzira mu nnyumba enkadde nga ninamu kasente akatandika Eh, eh. Kemi, Wangi tata. Kemi jangu. Wangi tata. Owai. Anti ebizibu byange obimanyi. Nze lino ejjibu amagi bwe tugasusa oba gwe oba gwe ogasusa otya? Ejjiba litandikira wano. Batya. Anti okoona wano koona kati koona wano mpola. Kati n'osusa bw'oti. Nyabo. Teeka wano. Teeka wano obukyafu. Anti mbadde manyi ogenda kuliira. Eh, oteeke wano ogenda butwalira ku Ngenda mikono. kuteera wano. Ngenda Eh, kujja ojja butwala eh, okay, kale. Gira susa. Tugambe tondabye. Anange supervisor wa Tukulabe. Je kigenda mu maaso. Ono ali mu kunsusiza ku ggi. Naye akiraba. Yasusa amajigo. Anti kati nze eggi bwe ndisusa terivaako bikuta, naye ono omwana oba alisusa atya? Simanyi, yamanyi odisusa. Anti taata oyo supervisor abadde atusupervisinga. Muveeko wamansusiza. Maama Enjo. Maama Enjo. Tugendeko emikyalo munange. Tugenda omulabe. Naye olisusa otya? Anti Oliyigirawa? olitandikira wano waggulu. Ffe waka twakola tulya amagi. Eh. Kyekyo kigenda mu Kati maaso. olitandikira wano, kati olitandika then olijjako kano. Nojjako ako akaliba. Kemigisha yasusiza taata Enjo amagi. Anji maama, mbadde nsusiza taata eggi. Lisusa olimaleko bulungi ekikuta. Ate alisusa atya? Asusa ggi. Bulijjo yamususiza amagi. Kemigisha yasusa amagi Olirabye gawe. taata. Wabula gwe genda tonyambye kubanga olinga ng'omulogo. Enviira Munange nange wendisusa ndimenyamenya. Olisusa olikola ki? Ndimenyekamenyeka. Limenyeka. Twava waka nga tumanyi kususa amagi. Ono yamanyi oddi, yamanyi Maama oddisusa. yansusizanga amagi nze. Tugende wa maama nti eyakwonoona ate kati nina agali eka. Ate kati maama kati Tugende wa maama eyakwonoona. Supervisor. Kikulu kwebuza amagezi. Supervisor abadde. Kikulu kwebuza amagezi. Leeta. Eggi already ndimaze. Tayinza bakuyitako. Agenda suula taata wansi. Vaayo genda. N'eryo eggi liwedde. Weebale ebikuta byo bitwale. Ate oba oyagadde kukola byonna bikolera omusijja bbi. Kati lwaki tombala mu magezi? Kiki ate nkoze eki? Ngamba lumu wankoowa. Eh? Ngamba lumu wankoowa ntambule nve mu nnyumba yammwe ŋŋende. Kati nakukowa, nakukowa kiki kyewankola? Nakukola ki? Nakuwankola ki? Nakukola ki? Lwaki buli kaseera tutambulira mu bulamu bw'okwegoba? Wandeka mu apartment. Ne ngamba kanveeyo ne tugenda eri gye mwabadde naye ne mundekayo ng'omusi. Nzize n'eno wenna wenna okola ebintu nga byakunnegobako bwegobi. Nkwegobako nti Wabula nkooyo. Kati ono omwana omugamba okunsusiza eggi buzibu buzibu ki? Nabankema tabaddeewo. Tasobola disusa. Nze Mpite sibaddeewo. Owandimpise nandigaanye. Mbeera naawe wano. Abaana bembeera nabo be bamanyi bwe batambuza emirimu gyabwe. Maama abeerawo. Ne wandigambye Nabankema agambe maama akususisa eggi teyandirisuzizza. Ng'abaana abakola emirimu ebali Namusoke angololera. Kemigisha yatwalira obuliri. Nabankema tasobola ku- Okitegedde? Kemigisha bw'aba talina maanyi, olwo oluusi lwayagala okuwummulamu. Kati Kemigisha n'ayoza engoye.